Ulubo kuingira district ye Kamuli ebifana nyokuli echa Rebecca Kadaga speaker parliamenti. Ne Salaam Musumba abegwanyiza ekifo ky'omubaka omukyala w'ekitundu kino by'ebisinga obungi. Olwaleero akwatidde FDC bendera mu kalulu kubwa President Patrick Oboy Amuriat nga wenja akalulu e Kamuli atuseko mu maka ge yali omubaka Munisipaali ye Kamuli Rehema Watongola eyafa gyebuvuddeko obulwadde bwa COVID-19. Eno abasanze mu ddwa ya 40. Amuriat abadde akulembeddwamu Salaam Musumba ab'enganda z'omugenzi olumulabyeko ne bategeeza nti wadde nga ba NRM bagenda okuwagira Salaam Musumba gwe bagamba nti ababeereddewo nnyo mu kiseera kino. Wadde ng'akwatidde NRM bendera ku kifo ky'omubaka omukyala owa Kamuli ye Speaker of Parliament Rebecca Kadaga. Amuriat naye asabye aba FDC okuwagira muwala w'omugenzi kati avuganya ku kifo kya maama we kyeyalimu eky'omubaka Munisipaali ye Kamuli Badru Watongola. Abantu abo bona balina obululu bwaibwe obululu balijogaba nelo soko ikirize nti Salaam is going to parliament. Salaam Musumba ambereirewo ate mubona abereirewo ino. I want to ask Salaam that we lead our troops in supporting Barora. Bano balangidde abakulu mu gavumenti obutagenda kubakubagiza wadde olunaku olumu. Ibo mwena tuwaire mbuzibu wano ono tino mwene ne kumwagisa okwokubona kwano ampola abakuge ne mpola tino tino mwene ne kumwagisa okwokubona. Amuriat oluvudde wano awenjeza akalulu mu bitundu ebirala ebya Kamuli n'ategeeza nga bwali omwetegefu okulwanyisa obwavu mu Busoga. The people of Eastern Uganda have continued to suffer marginalization that has reduced us to very poor people. The statistics in government show that. Amuriat olwaleero abadde n'okwenja akalulu mu bitundu by'ejjinja eno yemu ku district akakiiko k'ebyokulonda gye kayimiriza okwenja akalulu. Amuriat olumaliriza okwenja akalulu mu bitundu by'e Kamuli n'adda mu ddene okwolekera ekibuga ky'ejjinja. Poliisi ebadde yamuteeze mu kifo ekiyitibwa Nkondo ku nsalo ya Jinja ne Kamuli era wano w'emukwatidde. Bwe tujjidde ku mpewo nga poliisi ekyamuvuga okumutwala mu kifo ekibadde tekinategeerekeka. Juma Kiria, NTV, Kamuli.